abamu baddayo ku Sunday, abamu baddizeyo lunaku olwajjo, abalala baddayo na wiiki namba yonna mpaka 19 abasinya ono banadde babazeemu. Kale kikulu nnyo omuzadde okulaba nti otuukiriza obuvunaanyizibwa bwo ate omwana ono omuwe akyeyeetaaga naddala okulaba nti omuteekerateekera ensi ng'omutwala mu ssomero asobola okusoma. Ebisale by'ensimbi biyinza okuba byekuttemu, togwamu ssuubi, genda abakulu b'essomero nabo bantu nga ggwe, oba nnyonnyola omwana leka kumuleka kubeera waka. Mbadde nzija ne ndaba abaana abadde bava ku luzzi naye nga waliwo bbaasi etwala bannaabwe ku ssomero ne ngamba bo babawulira batya. Kale omuzadde kikulu nnyo okulaba nti ogunjula omwana omuweerera agende mu ssomero, genda olabe omukulu w'essomero mwongere muteese ensonga eyo esobola okulaba nti nno emmuka. Mu mbeera y'emu obubenje bukyali bungi nnyo ku nguudo naddala mu biseera bino abatuuza abaana ku ssomero. Oba ovuga ekidduka, vuga n'obwegendereza, tovugisa kimama, tovuga ndiima, ekidduka kyo kikole saaviisi okulwala nti nno kiri bulungi. Ate tugondere abantu abalala bali ku kkubo, faayo gw'oba toyagala bulamu bwo, wakirifa ku bantu abalala bali mu kidduka kyo oba takisi yo gy'ovuga, ovuge mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa. Ate fuba okulaba nti nno tukendeeza obubenje buvunaanyizibwa bwo nange okulaba nti obubenje obuli mu ggwanga Uganda tubumalawo. Mwezi gwa February, mwezi gwa mukwano, mwezi gwa Valentine, era BBS Terefayina eyina enteekateeka ey'enjawulo. Osobola okusindika akatambi ng'owaana omwagalwa wo, tugenda kulondamu akatambi akana bakasinze, tugenda batwako ku kyeggulo, mufune ku kyeggulo mulye, tubatwaleko mu hoteri ez'ebbeeyi mu kibuga Masaka ne mu kibuga wano Kampala, mugende muwummulemu. Anti BBS Terefayina emyaka 8 bwe tulisazeewo okuteekateeka omwezi guno gwa February mu mbeera ey'omukwano. Ntandise programu eno nga nkutegeeza nti tuli mu mbeera yakuza abaana ku ssomero, era lunaku lwaleero tugenda kwogera ku nsonga ya byanjigiriza naddala ebya primary ku mutendera ogwa primary. Negatiddwako abagenyi okuva ku King David Junior School ono mu bitundu eby'Endejje, Lubugumu, Ndejje atali oweri eruweero, wabula Ndejje wa wano e Kampala ku luguudo oluva e Kampala okudda mu bitundu eby'Entebbe. Saidi ze Namasuba abategeerawo bulungi. Bannange ndi ne omwami Taddeo Ssekkadde ng'ono ono director ku King David Junior School Ndejje, saako ne muzukulu wa lw'omwa omukyala Bosa Margaret abagenda okubanga batusigira enteekateeka n'ekifaananyi okulaba aba King David Junior School bo beeteeseteese batya okugulawo atamwe. Kambasabe batulamuseeko ate tugende mu mbozi yaffe eno y'olunaku luno olwaleero. Abawuliza bannaffe tuli basanyufu nnyo okubanga tuzze okwogerako abamu nammwe. Mpozi King David Junior School somero liri awo Ndejje ku Ntebe Road. Ku Ntebe Road okyamira awo kubatabata n'oyingirako munda katono nnyonyonyonyi awo. Kale amukyala Meega Wanjisebo, lamusa ku batulaba ku lutimbegaga ne Terefayina, abatulaba ku BBS Terefayina TV y'Obwakabaka amanya Bosa Margaret, nviridde Ndejje era ng'essomero ye King David Junior School. Abatulaba mwenna tuli basanyufu. Kale kangende wa mukulu Ssekkadde, tusikira ekifaananyi King David Junior School ssomero liri ku musingi ki, biki ebirikwatako ebitundu omuntu byeyandiyetaaza okumanya ali ku lutimeka gadde nga ayagala okumanya ebisingawo ku ssomero ebyo? King David Junior School Ndejje twayitandikawo mu 2016 n'ekigendererwa eky'okuyamba ku baana ab'omu kitundu. Watu wagenda okinoonyereza nga Ndejje tetulinayo nga tubulamu kwa masomero gye gali, naye nga tulina omutindo gwe twagala okuteekawo mu kitundu kyaffe eky'Ndejje. So King David Junior School liri ku musingi gwa Bukristaayo, naye nga tusomesa amadiini gonna. Tulinamu basheeka Abasiraamu abasomesa abaana baffe, tulinamu abasomesa abasomesa baba Katoliki, tulinamu n'Abaprotestante. Kugamba buli muntu yenna yenna service tulaba nga tuzimutuusaako bulungi. So kale mukyala Margaret, yes, tubulire ng'oggyeko okusomesa abaana nga bwe musomesa abaana amagezi g'omu kibiina, mulina facilities ki endala ezikwata ku kikula ky'omwana ono oba co-curricular activities ze mulina ku ssomero lya King David Junior School? Aneyanza nnyo mukulu Peter, King David Junior School era tufayo nnyo ku mwana naddala bwe kituuka ku co-curricular activities. Twebaza nnyo mukulu director w'essomero kubanga waliwo enteekateeka ey'okuconstructing ekisaawe era yeegenda mu maaso, era nga okutandika n'omwaka guno tugenda kubeerawo ne games time buli lunaku 9:30 era nga tusangiddwawo nga tulinawo swimming activities.
So enteka teka za ko curricular activities zizo zigendera dala maso no mwaka guno tamu eno yenyini tuina mu enteka teka yokufuna sports day abana bajja kubera yo no kwolesa activities ezo zijja kuberawo sports day beramu ebitone bingi ebyenja ulo naye nga byonna bisinzira ku sports so omwaka guno tamu eno yenyini tujja kubera ne sports atenga omwaka beguba gugwako era abana bagezesebwa mu talent ezenja ulo omubera okuzina kuzanya emizanyo so King David ebadde fa nnyo ku kikula ky'omwana ne activities ezo era nga tuzifaako nnyo yensonga lwaki era omwaka guno tugenda tandikawo ne computer lessons zo zigenda kutandika omwaka guno tamu enonge gwako lumu ejja kubeera yo yategekeddwa dda era tamu ejja computer lessons zijja kwa zigenda maso wow amukuru taddeo abayisi abamaliza ebigezo by'omusanvu ebigezo bya frame wano sabiti nga bidi emabega performance yabadde kya ku King David omuzadde mutufu agitegeerere ddala nti yabadde mpitiri bakola okusalawo okulungi Performance yaffe yabadde nnungi ddala wadde abaana baafunamu obuzibu awo mu biseera bya lockdown kati buzibu twafunamu awo bulala bwali bw'abaana abazadde baabalondamu nnyo abaali mu P6 buli muzadde omwana gwe labanga nga ng'asobola okugiranga ng'agenda mu P7 kakati kiraasi eyo ne bagisokoola nnyo naye twakoze bulungi nnyo naffe twali tusubira tukisubira abaana bakoze bulungi nnyo ya kubanga twasobodde okufuna first grade 11 ne second grade 18 tetwasuddeyo mwana n'omu kikulu nnyo omwana obutagwa mukyala Margaret ebisale by'essomero ensangi zino abantu nejjo musetezereza abantu abaka badde bakubaganya ebirowoozo ku bisale ebyekanami ebisale byammwe biyimiridde bitya era musobola okukkiriza obw'ekibanja mpanengamba nti munange kanzigi omwana ajasome naye kansasuliyo obw'ekitundu munanzikiriza oba mwenteekateeka mwagala zonna zonna fiizi 10 ku kinnaakyo kyonna kyonna ku lunaku olusookera ddala ekibuuzo ekyo nno kirungi nnyo mukulu kubanga King David Junior School okusookera ddala twafaayo nnyo ku nsawo z'abazadde era n'okutuuka kati tulowooza nnyo ku muzadde abazadde tubagumiikiriza ebisale byaffe nno bitono ddala kuba buli muntu alengerayo abamu agamba munne ha abo tebasoboka naye ate abasobodde okutuuka yaddayo n'agamba munne nti bali ebisawe kwegamba bijja mu nsawo y'omuzadde ate ng'omwana afunirako buli kimu kye yeetaaga okuviira ddala ku baby kirasi paka ku kirasi esembayo ewaffe bavaayo nga bafunye breakfast ne lunch era oli abuuza ku ssente zino mukikola mutya naye nga tukikola omwana avaayo alidde lunch ku ssente entono nnyo kuba kati essaawa eno omwana owa nasare 40 ate nga n'owa P7 tanatuuka ku 60 akyali ku 48 so tuli awo mu makkati ebisale byaffe byonna bitambulirawo ate ng'omwana afunirako breakfast lunch n'obasomesa abalungi ddala kubanga abasomesa baffe balungi nnyo ssebo ali kukirifaana ekifaananyi by'olingira ebyo ebimpi bifaananyi ebyabayizi nsako n'abasomesa abali ku ssomero lya King David Junior School ndejjendoza obalengerayo banekaanikanye ebibiina byagazisa omwana okugenda mu kibiina n'asoma nti abaana bagala nnyo ebintu ebirimu alangi ez'enjawulo kansirima mukulutaddewo wayogedde ku baana okubanga mulina facilities ez'enjawulo ng'ebyemizannyo ssaako n'ebya sports ne MDD mulina enteekateeka ekulaba nti muyambako abazadde abatalina busobozi bwa bisale naye ng'oba oli awo alina omwana omugezi mu nteekateeka ya basale oba omwana nga alina talanta mu kukyanga akapiira ng'ako enteekateeka ya basale wammwe eyimiridde etya oba mulina enteekateeka okulaba nti nno mugiteekawo programu eyo tugiina era program tugenda giteekateeka bulungi nnyo mpozi nga nkomye ku kya school fees tisha Margaret ayogeddeko ku nsonga ya school fees oyo 40 n'owulira 50 ssente ezo ntono ddala okusinziira ku services zetuwa abaana naye twakikola nga tugenderera okuyamba abaana ab'omu kitundu era abazadde bangi abamu babagamba tutwala mwana ku King David kubanga balabika basasulaka mu kitundu basasulaka kadde nze mbasanze abantu bangi ab'enjawulo
Abo kamba eh muri kakade kamune kitundu muri kakade abantu bati batulooza anti yesende zitukola chi ninga ati ebisale bisamu ne ati ebisale mwatu bitono eh norwecho bade kusaba muzadda ampuliriza tochi akuleta mwana sende za feche chowulira siwe chiri fetuli bantu abogera kanya na abantu ate chigendirwa cha feni wankubadde nga sente tuzaagala nesi chetukulembeza chetukulembeza kwa kusomesa omwana wachi omwana wegwanga wanga era bwulira sente ezo mutufu ze kitufu zibate zimala nesi kendwa cha fe kulaba nti omwana wegwanga akola chi asoma so kati choyogedde kucha basale ezo tuzize kateka twaga twa basale nga checho ekitegedde kijja sports muli debulungi omwaka guno tugenda kubanga ekisawe subira omwaka guno tugenda kubanga kisawe tukimaze sports agenda kubanga tambula na buli kimu kyona kigenda kutambula bulungi. Yes. Ah mukuru kwa isimiro lya Dena boarding muchala Margaret. Yes sebo. Abana abava mu de bafuna okusomozebwa no kalubirizibwa okugenda sako nokuva kusomera ndale bisera bino ebyenkuba bitubadde mu mabiga kao. Mulina enteekateeka etambuza abayizi nga ddala bano abayizi abadde okuva ewa kampa ka kusomero nga n'omuzadde abeere mugumu nti omwana wange emmotoka ejja muno nawa n'ewaka era muteeke kusomera kugamba mbeere nga sirina kweyayikira kunaku nanti obaoliawo bannakigwanyiza oba abasendekezi bayinza omusanga mu kkubo mulina enteekateeka y'okutambuza abayizi bano sebo presenter King David okuva lwe yatandika ebaddenga n'enteekateeka eyo era ng'enteekateeka eyo ekyaliwo nnyo ddala ate era ku ssente entonotono era nekisobozesa abazadde okubeera nga banguyirizibwa ate n'ekyenjawulo ekiriwo ewaffe omwana bamujja ku ddowa era ne bamuzza ku ddowa si bino byagamba nti mugisange ku main road atenze ebirina station eno nedda omwana tumujja ku luggi era netumuzza ku luggi so ensonga eyo eyambye nnyo nnyo abazadde ate nga tulina n'enteekateeka ey'okubeera nga abaana bateekamu ekigalo buli ku makya omuzadde afune notification nti omwana wange atuuse ku ssomero ate era ne bw'abazzeeyo era amanya nti omwana wange kati azzeeyo wa ewaka ey'enteekateeka nayo gy'eri kugamba omwana wava ewaka timinga nti saawa ewezeemu watuuka ku ssomero n'anyigamu ekigalo nefuna ka message nti atuuse nemanya aludde ludda wanga atute ebbanga ddene enteekateeka eyo nga nnongamu ye era ne ku geti zaffe ssebo basikaali babeerako essaawa yonna okumanya ani aleese omwana ono era ani alina okuzzaayo omwana ono kubanga abaana abasinga waffe babaleeta bulesi n'okubazzaayo bw'abasi wavaani era aline amuleeta ate abala ne babeera ba kisulo mukulu taddewo tuli mu kaseera nga tuwandiisa abaana omwaka gwakatandika ttaamu esooka olusoma olusooka olw'omwaka omupya gwakatandika applications omba omuzadde yandyetaaza ekifo mu ssomero lino alina budde bwenkana wa deadline ya ddi era biki byeyeetaaga okujja okulaba nti afuna ekifo ekyo okujja okukola interviews oba okusaba ekifo ky'omuyizi mu ssomero eryo mpozi kyenyinza okumugamba muzadde alina enteekateeka y'okuleeta omwana King David ayanguweko wiiki eno alabe ng'ajja ku ssomero tumubuulire ebikwata ku registration awandiise omwana naye nga tukyawandiika naye kyenyinza okumugamba akole ki Alito mwana yangweko. Nga tuwumbawumba mukyala Mega ebigambo byo ebisembayo obako obutalekeka ssaako n'okujjukiza abantu essomero lyaffe gyerisangirwa namba z'essimu yandyagadde okubaako kyategeera okuba okumanya ebisingawo nga obaoliawo aliwalako nga ayagala kuba munaye kino ABCD nakirabye naye nsaba kulungamizibwamu wano neyanza nnyo ssebo enteekateeka ya King David eri abazadde obubaka bwempa abazadde b'omundejje n'emiriraano nti King David efuba nnyo era eyagala nnyo okulaba nga ereeta Sa Apollo endejje twagala essomero lyaffe likyagendera ddala wala ssebo essomero lya King David likyagendera ddala wala so n'olwekyo ebirungi byonna bye baagala e Kampala n'eruddawo ewalala yonna byonna tugenda bireeta endejje n'olwekyo bongere okutuwa abaana bongere okutuwagira ate bongere n'okutuwa information oba okutuwa ripooti we tuba tutatambudde bulungi tusobole okubeera nga tutambulira wamu omuzadde n'essomero abaana registration zikyagenda mu maaso ebifo weebiri okuva ku nursery paka ku primary 7 tuyina ne daycare
tulina abadekeya abaana abataabo okuva ku myezi mwenda. In fact, ne bwabeera nga omwana tasomera ku somero lyaffe, that is called the drop in service. Omuletawo kyebaleese kubanga olina issues oba ng'abazadde batera okubeera n'omulekawo eyo service nayo weeri olunaku lumu, naku some hours eyo service nayo weeri. Ekitegeeza ne bembeera muzadde nga nkola naye nga siina nga saagala kulekera mwana wange mukozi. Nsobola okugamba akamutwale ku King David asiibaawo ekawungeezi nyamujo ne wabeera nga simuyizaawo. Yes, ne oba weekend ng'eyo King David eyina service eyo eya daycare tetukiinaako obuzibu. So registration ekyagenda mu maaso, ebisale byaffe birungi ddala, tusaba abazadde batwongere abaana kubanga King David ekyagendera ddala wala mukulu. Tukyazimbira ddala King David, tujifulire ddala eyo mutindo sebo. Batwongere abaana tusobole okubeera nga tubawa service. Tumira ku basomesa bebewalisa ku King David. Abasomesa ba King David mbagala nnyo nnyini ddala. Teacher Winnie Kansiime nkwagala nnyo. Ate sinza kwerabira omukulu w'essomero, mukulu Musagala Muzamiru. Tukwagala nnyo sebo, mukulu Musagala. Abasomesa baffe mwenna abannasale n'aba primary. Sola kuba malayo manya, teacher Sara natukunda. Tubagala nnyo teacher Hilda mwenna mbatumiddeko. Ntumirako omwami wange, mukulu Miro Isima, era ne nkwebaza okuwerera abaana. Kubanga okuwerera abaana si kintu kyangu nno mukulu. Ne yansiza nnyo, tusiima yebale kuwerera abaana. Wewaawo, mukulu Sekadde nga tumumba nteekateeka yonna ku lwaleero. Namba ze simu omuntu ayagala okumanya ebisinga wakuba ku namba za simu ki? N'obubaka bwo eri abantu n'abazadde ba King David ya junior school. Namba ze simu ze ziri ku screen, osobola zikubako, bajja kukola bulungi. Mpozi mukulu nange nsooka kutumira mukyala wange. Prosekade nkutumidde nnyo, ne ntumira abasomesa baffe ba King David Junior School, head teacher Miss Musagala Muzamiru, teacher Sara, Goretti Nalugwa, Sandra, tuyina basa baffe mulungi mazima, Flavia atwaire n'abalala mwenna bannange tubebaza emirimu gye mukola. Basikaali ba metroni. Ba metroni mwenna. N'abazadde baffe. N'abazadde baffe abalungi bannaayi mutwongere abaana. Be batutadde ku ntikko ssebo. Tugenda basomesa. Mwe maanyi gaffe. Lino essomero si lyaffe. Lino essomero lyammwe. Mulete abaana mutubule tulina okutereeza tutereezeewo. Tulabe nga King David etuuka ku ntikko. Kale weewaawo, mwami Sekadde Tadeo, director ku King David Junior School wali mbitundu ebyendeje, saako n'omukyala muzukulu wa Lwomwa Bosa Margaret abadde batusigira enteekateeka, saako n'okutuwa n'okutukwira torch mu mirimu egiri ku King David Junior School wali mbitundu ebyendeje. Batwalira omwana bamugunju ate nabo muzadde agala okubako gy'olaga, oyo alagenda ku mukolo naye tebakkirizayo baana, omwana agenda omusuula endejje wali omuteekewo ate oluvannyuma ogende mu nteekateeka yendala gy'ogenda okubanga ofuna. Programu tunaliro bwetu bwetambudde, sigenda kubanga nsuka abantu bena mukalaakya, bakalaakya muzadde okweteekateeka. Ate mpozi n'okujjukiza nti olunaku lwa jjo tweyubudde lwanyuma emyaka 8 tulina enteekateeka empya nga olengera ku screen yo tuze tukyusizaamu engeri gye tufaananamu. Katusubire nti enteekateeka eyo ojja kuba ojanyumirizaamu nga ggomanayi paffe kubanga bitukola byonna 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 tubikola naye nga tubikolera ggwe eyakumidde ku Terefayina era kyokola okola kyamaanyi. Sigenda kubanga nsuka obano nze Peter Atenyi, programu tunaliro bwetu bwetambudde. Ayi Katonda kuuma Ssaabasajja Kabaka. Omuzadde katukwanjulire King David Junior School.